Exactly.
Wanyi? Akiza Johan. Oli mu class ki? Primary 6. Unoba muyimbi? Yes. Okakasa? Yes. Ubyagala oba obimanyi? Mbyagala tera bimanyi. Muyimbi ne mwaka tera tuwulire. Konna ne mutayima kaame konna. Akiza Johan tajja kuyimba. Twakaginze mu P6 zinali kwaya leader, okuva mu P3. Ayalida Nyerere St. Margaret Primary School. I love Jesus, just down in my heart. Unalebo senyonga muyanja, umwana huno muteke mwesente, jitone chigire. Chitumbuke. Mkwesika nye mkone eno. Mkwesi gira dara. Ila bine biyari wa sama nye mwari kona ba mna yenga. Ewa unya na nye lewe mbaka kisha. Kwaanya. Tone jenu gendo mwote eka msebo. Mkuru wari wari. Kati yeka to musasuri le shpize zimara yo P6 ne P7. Tone jenu gendo mwote. Kwaanya kwaanya kumongero mbukaru. Ndowooza ekiddako mukitegedde gyetujje biri abiri mukaaga tetuliwo nolaba mutyanammwe masebo ne banyabo nsanyuse nnyo okubeera ku mukolo guno munsonyiwa okutuuka leeti n'obutayambala kanzu olumu kanzu eyinza okulemesa okuzina kubanga erina baziniramu kati kiba kibi nnyo oli mu kanzu yabeene nkyabulambo nomusajja nga tebikwatagana byakola te